balamusiza mwebala nnyo akadeke muwaayo mubeera ku lifestyle mukulumibwa amaanyi embeera waswa Emmanuel ku 07788 4975 Rose Construction byakuzimba kuwa plan za memba n'ebirala nabagamba ayagala okuzimba okuba simu tosindika message message tezimba nyumba enyumba tebagizimba ngaba abagula ka perfume mu katale abantu bazimba ennyumba beera bategeevu ate abantu bazimba ennyumba beera bagunjufu ate nga bakoze ne ku sente kati omuntu agenda okuzimba ennyumba ya bilioni abiri why can't you invest in omutwalo gumu n'ekitundu okuba essimu n'onyonnyola ebintu athan okusindika message mane mu complaining nga tebazidamu abasindika babeera bangi kale ayagala obeera serious you just call kuba tulabe ekiddako kakati Zahara Toto alabika nga msaji mchala wa moyo Field Maso yaita Field Maso Field Maso alabika nti akomyewo mu bintu bya TV yali yatuumuza mu kennaku ezo nga bamugambye asooka agenda omulemuko nga asigaza ku running abulango buno bayita momo mu nyabo ono no ebintu bya protocol stick mbijukira mafeneo bya mugoba namuwala banye emisinde Field Maso bwatyo mbawe kaseera mpawe kaga twagenda omulaba enkeera ng'ali mu kudigida n'omusajja we omulala oli amanyikiddwa nga Robin Roberts era bano Robin Roberts okubanga munaazaako ennaku ennaku yagitutte Kabale eri kuleke Bunyonyi. Kabale is one of the areas eziri mu southern region eziri entrenched with tourist sites ez'amaanyi ensozi ebinyonyi ebisolo n'obusolo byonna biri eyo okitegeera so Field Marshal no bamuta agenda alabeko ku bisolo bwamala okulambula ebisolo ate alambuleko ne ku busolo obutini kuba kati ebayo ebinyonyi n'obunyonyi empologoma ne buno bukamuje baite obusolo obutono bale mujaga atere bagambye kine ddambale tegeeza buno bukamuje so yagenze n'afuna akadde n'akola ku wild touring wild touring ne bagenda ku bungee jumping gine emigwa bagiyita baita gye bebalolirako ekyo egogolo oyo ku migwa nebe yagala ne bavuga ku boat ride ne batambulirako ku Lake Bunyonyi ne balambula ne balambulira ddala ne bagenda ku mazike eyo ndoze si wali ne Bwindi Plateau Table Forest gye bayita Bwindi ndoze eriyo Kabale eyo gy'osanga amazike by'ebisolo ebinene kati omala okulambula amazike eri ate mbudde bwakawungeezaawo era musobola okulambula ekiro n'olambula obusolo obutono kati so bubeeramu nnyo so alabika bwe yamaze okulambula ebisolo ebinene n'alambula n'obusolo obutono ekyo nekiba nga kitambula kiriya so ye mwana omuwala finally yali fresh mind ze n'alabyeko kutuwa eyo nga ne nono omuwala pencil sized girl gwemuyita Sheila Gashumba nga naye eyo omu ku abo ababaddeyo Robin Robert yennyini yabaddeyo ndabyekawo ku muganda wa Robin Robert abeera mulambu wa Zahara Toto n'abalala end time now yalabise nti bwatyo akomawo ku TV era nga yalabiddewo ku program eyokumakya gyakola The Lounge gyakola ku Next FM radio yabannaffe bali NBS 10:00 genda otereko gyamuuliza kumakya abeera ngaekyo nakikwasaganya so alabika nga yakomyewo kiriya bintu bya stress bekanga byaweddewo nze wasoma Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberamu.